Agenda kutukulembera mukubulira. Mama Nabagereka ow'ekitiibwa Katikkiro n'omumyuka abakungu ba Ssaabasajja mwenna abataka abalangira n'abambejja n'abagenyi ba Ssaabasajja mwenna tuli wano olwaleero nyimidde wano ku lw'abannange bonna Ssaabasajja abazze wano abapentekooti baagala okusooka okwebaza ennyo okutuwa omukisa okujja wano okukulembera saaviisi eno era nkakubireko mu ngalo newakubadde ndiwo omu n'abala bajja kungattako olw'okuba obudde nina bumpi njaga kuyita mu bwangu nnyo bye njagala okwogera mu ddakiika zino ennyimpi bwasisinkana abakulembeze kako wayogera n'omusumba Leonard Sserwadda ali wano olwaleero n'omutegeeza nga bwali osanyuse ennyo okumutegeera nga musumba w'abalokole era n'omusaba nti wandyagadde nnyo okutusisinkana ng'abakulembeze b'abalokole era ne tujja ennaku z'omwezi nga 10 October netusisinkana oweekitiibwa Katikkiro gwe watutumira natuusa obubaka bwe watutegeeza era ne tusiima nnyo era okuva olwo ne tukkiriziganya nti tujja kuba nga twenyigira mu ngeri ey'enjawulo mu mikolo ne mu pulogulaamu zonna ez'obwakabaka okusinga bwe twali tukikoze era nga bw'olabye olwaleero abasumba abakulu bangi bali wano ate amannya mangi bonna nga bw'ogawulidde mulimu amannya mangi nnyo agava wano nga basajja bo ba wano mu Buganda kuwulira Sserwadda mpologoma okuwulira Kayanja nange bwere jjajjaffe olwaleero ali wano mbadde musanyufu okubanga jjajjange Kayira Gajule ali wano ate nga mukulu w'abataka bakyazze n'abalala bonna nga bw'owulira twagala okuyimirira emabega naawe mu bintu byonna byokola mu bwakabaka bwa Buganda obubaka bwange olw'okuba gumpi kanjogere bwogezi ekyawandiikwa kye mbadde okusoma kiri mu Samweri ekyokubiri essuula ey'omusanvu omutwe gwabadde nti tuzza tutya Buganda ku ntikko okusooka okugiriza ku ntikko tulina okusooka okuzuula kiki ekyagijjayo olwo ne tulyoka tugizzaayo mu byawandiikibwa ne mu byafaayo ebintu binga musanvu ebitwala obwakabaka bwonna obwa empires waggulu ku ntikko naye olw'okuba olwaleero sinna budde lw'oliba osiimye Ssaabasajja tuli weyogerako ne ttiimu yo nja kusooka n'ekimu ku by'ekikulu ennyo eky'okuba nga tuteeka Katonda mu kifo kye ng'obwakabaka bwa Buganda mu byafaayo byonna bwe bwakabaka obwagulumizanga Katonda yabugulumizanga ampa ekyokulabirako kya Dawudi Dawudi yayagala nnyo Katonda n'omutima gwe gwonna ekimu ku bye yagamba Katonda yamugamba nti obadde mu ttenti okumala emyaka 5 njagala nkuzimbire ennyumba ennene emyaka 5 ng'oli mu kaweema Katonda n'amutumira enkeera nnabbi n'amugamba Dawudi abantu bonna abakukulembera tebanfaako naye ggwe olaba ondowoozezzaako bw'oti kati togenda kunzimbira nnyumba nze ngenda ogibuzimbira naye ennyumba gyamugamba si eno enzimbe n'emiti yali amutegeeza nti ngenda kuzimbira Nnamulondoyo Nnamulondoyo ngenda gizimba tolibulwa muntu yenna alituula ku Nnamulondoyo emyaka gyo gyonna egy'obulamu bwo ng'oli ku nsi ne bw'oligenda emirembe n'emirembe bazzukulu bo banaabeera nga bafuga ekyo kye yamugamba n'olwaleero Kristo gwe tusinze olunaku olwaleero muzzukulu wa Dawudi kye kimuyisa muzzukulu wa Dawudi kubanga yajja atuule ku Nnamulondo ya Dawudi Katonda atukize kiri kye yamugamba nti ebbanga lyonna ojjanga kuba mufuzi ne bwe tunaava ku nsi kuno ne tugenda mu ggulu Kristo entebe gy'atuddeko
ya Dawudi. Katonda amanyi okuzimbira abantu bonna abamuwa ekitiibwa ku nsi kuno n'abazimbira erinnya ery'amaanyi. Abawa ebintu bisatu: ekisooka bufuzi, ekyokubiri ttutumu, ekyokusatu bugagga. Ebintu ebyo bisatu: obukulembeze, ekyokubiri ttutumu, n'ekyokusatu obugagga. Dawudi byonsa yabifuna. Yamugamba ngenda okukolera erinnya, ogenda okuba ng'omu ku mannya amanene mu nsi, Ibulayimu, Isaaka. Bw'oyogera amannya ago gonna, addako ye Dawudi. Dawudi ali mu mannya amanene mu byawandiikibwa, kubanga yayagala Katonda. Namugamba okozesa ekifo kyo mu bwakabaka bwo okusitula erinnya lyange, nange ngenda kusitula erinnya lyo. Nja kuwa obufuzi, ofugenga ebbanga lyonna, baana bo banaafuga. Ekyokubiri, nkuwe ettutumu n'erinnya ddene. Ekyokusatu, ngenda kuwa obugagga. Dawudi yagaggawala nnyo. Mutabani we Sulemaani obugagga obwo bwe yagwamu n'asobola okuzimbira Mukama eyeekaalu, naye ng'obugagga bwonna Dawudi ye yabukola. Owookubiri, ekyokulabirako mu byafaayo ng'oggyeeko ekyo ekya Bayibuli, waliwo bangi naye kanjeyo omu, kabaka omu gwe bayita King Alfred the Great owa Bungereza, yali omumyaka nga 7 nga Yesu agenze. Kabaka oyo yasooka okuddira eggwanga eddamba nga Bungereza n'aliteeka mu ndagaano ne Katonda. Ba Vikings baavanga eno mu Sweden n'awalala, ne balumba ka Bungereza kali tekamanyiddwa, kali nga kufugibwa Abaluumi, ne kafugibwa Abafalansa, ne kafugibwa nga bakakubaakuba. Eggwanga eno ngenda giteeka mu ndagaano, Katonda n'awulira kye yasaba, n'amuwanguzisa ba Vikings n'abawamba bonna n'omukulu waabwe, ate n'okumutta n'atamutta, n'amukyusa n'akyusizako n'abalala bonna. Alfred n'ayingiza Bungereza eyo mu ndagaano ne Katonda. Yagala nnyo Katonda, n'akwata ekitabo kya Yokaana n'atenga n'akikyusiza abantu be mu Luzungu, basobole okukisoma mu Luzungu lwe bategeera. Ye yasooka kabaka okuvunula ebyo byawandiikibwa mu lulimi abantu be tebategeera nga ne ba reformers tebannaba kujja. Hakati ekyo ne kisitula Bungereza, endagaano eyo Katonda n'agissaamu ekitiibwa. Olungereza ne lutandika, lwatandikira awo. Myaka mingi nga giyiseewo, waliwo kabaka omulala eyasituka, bamuyita King James. Yabulwamu Bayibuli eno gye tuyita King James. Yalagira ng'akozesa enkuluze ne sente z'obwakabaka bwe, bavunulire abantu be Bayibuli bakisome mu lulimi lwe bategeera, era n'agisasulira. Bayibuli eno kati emanyiddwa mu nsi yonna gye bayita King James Version. Ekyali omyeze myaka 8 okusoba. Awo Bungereza w'etandikira okwanya, yali temanyiddwa. Neyanenye okubanga Bayibuli bw'ekwata ku lulimi lwo erukyusa, erukulaakulanya, olulimi lwonna olukwatibwa ku Bayibuli tekisigala kye kimu. Kubanga Katonda abamuwa ekitiibwa, abawa ekitiibwa Bungereza awo, lulimi olusinga okwogera mu nsi yonna. Ng'era Oluyonaani bwe lwali emyaka 27 Yesu nga tannaba kujja, kabaka Fulderifas yagikyusa Bayibuli enkadde n'agiteeka mu Luyonaani. Oluyonaani luba lw'amaanyi nnyo. Kakati tuzza tutya Buganda ku ntikko? Okuzza eggwanga ku ntikko, ayi Ssaabasajja, ekimu ku bintu ebisookera ddala obukulu kwe kuteeka Katonda mu kifo kye. Jjajjaawe Ssekabaka Muteesa asooka, ekyatufuula Abaganda ne kituteeka ku mmaapu ye ndagaano jjajjaawo gye yayingiramu ne Katonda bwe yayita Enjiri. Teyakoma kugiyita, abantu be yayita. Ye yennyini yali musajja mujagujagu nnyo. Yasooka n'ayiga Oluwalabu, n'amala n'ayiga Oluswayiri. Kakati Abaminsa ne bagenda okujja okuva ku Coast okutuuka wano mu Buganda, ng'ezo nnimi zombyazimanyi. Makayi bwe yayimiriranga okwogera, yajja n'omufunzi we bamuyita Bafutawa. Makayi ayogera Oluzungu, Bafuta banazza mu Luswayiri. Ssaabasajja n'avuunulira abantu be ng'abagira mu Luswayiri n'ateeka mu Luganda. Abafaayo bagamba mbu abantu ne banyumirwa nnyo kubanga yabavuunuliranga n'ateekamu ebisoko, n'ateekamu ebigambo ebirungi ennyo, bonna ne basika ne bagwa eri Enjiri bwetyo bwe yabuna. Ate Ssaabasajja bw'abanga yali ku kazindalo ng'avuunula Enjiri, tosobola kusigala mufumbiro nga oyokyagonja. So n'olwekyo Buganda yonna yakuŋŋaana newuliriza Enjiri, kubanga Ssaabasajja Enjiri yali yenyigiramu. Era ekyo kyakola entandikwa y'amaanyi nnyo gye tuli.
katonde ntandi kweyo jetuawa injiri wano weyavane buna wala wana mweyatuwela omukisa omunene omukisa ogwagugabira mu bufuzi mu tutumu ni mu bugagga kakati fe mu Buganda fe twasobola okutegeera ebikwatagana n'ettaka kubanga Katonda ng'anaawa abantu obugagga bwabwe abawa amagezi naye ku ttaka fe Buganda twategeera mangu ettaka okuyokugeza jajja mwanga baamubuuza obwakabaka obuli luddawa n'abagamba abantu abo nabe muyiseko n'amayumba gaabwe n'ebisibo byabwe n'ennimiro zaabwe bonna bwakabaka bwange ate n'emiti ate n'emigga nabo bwakabaka bwange ate ne wansi w'emigga nabo wange ate ne wansi mu ttaka nabo bwakabaka bwange ate ne mu bbanga nabo bwakabaka akati mwanga bana bazze okukola abazungu abanoonya ebyobugagga bagenda okulaba nga tebalina kye basigazza era ekyo kyamulwanyisa kubanga Katonda abamwesiga abamuwa ekifo ekisooka naye abakuumira ebyabwe obugagga bwabwe abakuumira fe ekyo kye twakola kye kyatwawula ku mawanga amalala gonna Uganda n'efuuka protectorate mu kifo ky'okubeera koloni amawanga amalala gonna gafuuka koloni abazungu balina endowooza n'enkola polisi foreign policy yaabwe mu colonialism ng'egamba alaba nti alaba mulekere ekyo kyakayanira alaba nti talaba mugyeko nako kaalina kati bantu batusanga tulaba era ekyo tukigweko mu ngalo kubanga ekyo kyali ky'amaanyi nnyo okutandika nga tutegedde amakulu g'ettaka ge gaakulakulanya Buganda ne gaggawala nnyo nnyo balina okudda bwebagenda mu colonial office eyendagaano ne bagigoba ne bagamba muddeeyo munoonye engeri endala gye tuyingiramu kubanga minerals zonna bazimazeeyo tetulina kye tugenda kufuna ye okuba ettaka lyonna erya mayiro endagaano ey'olukumi olwenda nga Queen alina kusaba busabi afuneko crown land naye atekeko obufuzi bwe so Buganda okuyingira mu kitiibwa ekyo eva mu ndagaano eyajjajjawo Ssekabaka era Uganda yonna erina okwebaza Buganda olw'ekyo kubanga Buganda yali ensaale mu kukikola naffe okubeera protectorate ekyo ky'okubeera koloni akati fe nga twagala okuzza Obuganda ku ntikko mu kaseera kano tulina emu ku kisookerwako ali Ssaabasajja okuyita Obuganda tusaba nti osiime nga tukwataganiramu n'abataka ab'obusolya n'abalala bonna wamu ne bannaddiini bannaffe bonna ab'amaddiini amalala tukuŋŋaane nga Buganda nga gwe tufunze Ssaabasajja tugambe nti olwali tuzzaawo endagaano ya Katonda ku Buganda era tukwasa Buganda mu ndagaano ekyo ayi Ssaabasajja kikusabako lwetwasisinkanako ewa Michael Kyazziro wali tukoze saabisi ey'abazzukulu ba Ssekabaka Chwa era n'okkiriza n'osuubiza nti tujja kukikola era olwaleero ekimu ku ebyo okusaba kwange nga njawo okumaliriza nti tukikole ffe tugenda kukunga abantu bonna Abaganda tubagambe nti nga tunazza Buganda ku ntikko tugenda kuba nga tusooka Katonda omuteeka mu kifo kye ekyokubiri ng'abalokole tulina emirimu gye twenyigiramu mingi nnyo Ssaabasajja gy'otomanyi n'obwakabaka naye ng'abasajja bonna bonna abagikola balina amagezi amayitirivu ennyo okwosa jjo katikiro yabadde kooki era yalambudde egimu ku mirimu omu ku basumba baffe ali wano Ssekyewa yakola yavuddeyo ng'anyeenya mutwe ng'embuzi etenda enkuba era yagambye bino bye twetaaga okukola kubanga transformation gye tukola mu bulamu bw'abantu eyo mu byalo mpitirivu kati abantu abamu bawulira ebigenda mu maaso mu radio ku tivi ku bimu ku bikwata ku balokole naye abo be batono nnyo ab'olubatu balinga bantu basatu bana majority y'abalokole bantu balamu bonna abatudde abo bantu balamu nga bwebalaba bonna beewombi esokamala nga bwebalaba basumba balabirizi bantu bawombeefu tebalina butamwana gwonna so nkusaba ayi Ssaabasajja ng'aggyeeko kiri ekyokukunga Obuganda ekyokubiri tusaba tutandikewo enkolagana n'abataka mu bungi twayogera ne Oweekitiibwa Katikkiro kyendowooza nti yabikutuusaako twamusaba nti abavubuka baffe bangi buli lwobagamba ebyobuwangwa balowooza nti buli bwa buwangwa kuba kusamira nikireeta olukonkolo lunene nnyo wakati waffe n'obwakabaka Buganda so ng'ate si bwe kiri obuwangwa bwaffe bulungi nnyo obulungi obutali mu kusamira
atenga na fe twagala okwenyigiramu n'olwekyo nga kitwetaagisa okufunawo enkwatagana wakati na wabataka tukungane tulete ttiimu ey'amaanyi ng'eno y'abasumba tutuule tuyite mu bintu ebyo ebireetawo enjawukana ebitwemesa okukwatagana tubimulungule tuvaawo nga tuli ttiimu ey'amaanyi tukolagane nabo n'obwakabaka bwa buganda tukulakulanye buganda enedde ku ntikko ayisaabasajja weewuunye ojja kukuwunya ekirala twenyigira mu kulwanyisa empisa ensiwufu najja wano nenzija mu ofiisi wano ebbanga myaka kikumi mitono egiyise nenkwatagana ne ofiisi ya Nnaabagereka ekwataganya empisa n'obuntu bulamu tubadde ne pain ey'okulaba obusiwufu bw'empisa moral decadence mu ggwanga nga yeeyongera kyokka nga ffe ab'ebyongoyo ab'ebyenzikiriza nammwe abakulu b'ebika ne byobuwangwa ffe tulina ekisumuluzo ekisobola okukyusa abantu gavumenti esobola kukyusa busiwufu bwa mpisa newankubadde okumalawo obulyake corruption kubanga bakozesa miliyoni 8 okunoonyereza ku babbye miliyoni 5 ate oli abbye miliyoni 5 n'ajjako 10 n'asasula bano abanoonyereza so tumaliza tufiiriddwa 5 n'ekinaana nga tufiiriddwa 13 ffe kati bwe tuba tukutte ku nsonga eyo nga tukwataganye ffe nammwe enjawulo egenda kuba y'amaanyi nnyo kubanga ffe mu kubuulira mu ssamani ze tubuulira zikwata ku konsiensi y'omuntu n'abeera nga teyeetaaga poliisi na mataala ne bweba ali mu kizikiza ategeera nti sinna kukola kintu kino kubanga poliisi ye eri munda poliisi eva ebweru nyangu nnyo okukiikinga omuntu ne bw'asoma n'afuna diguri ezenkanawa nga akawuntanti nga odita ajja kubeera sitiru nga mubbi kubanga munda muye temulimu poliisi ate oyo aba na muzibu nnyo kubanga yatebwa bba tolina na w'oyitira ne bw'oleeta sinifa dogo enoonye ssente bwe zaabuze tusobola zizuula kubanga amagezi alina mangi nnyo kakati bwe buzibu otulina mu ggwanga n'olwekyo netwagala ntitukwatagane mu nsonga ezo ez'okulwanyisa obusiwufu bw'empisa ku social level mu families ne mu community ate ne mu public office tulwanyise obulyake ne corruption so mu ngeri ezo ebbiri tulaba nga tusobola okukolagana n'ekirala ayisaabasajja twatandika kaweefuge owa national dialogue kyenjagala okusembya national dialogue twalaba nga wakati wa gavumenti eri mu buyinza ne opposition olukonko lugenda lweyongera nga bannaddiini ne tusalawo tutandike ekibaita national dialogue era tukitwalidde emyaka ena okukonvinsinga sayidi zombi titwetaaga okwogera twetaaga okwogera ku bituuma ffenna nga bannayuganda era tugendagenda mu ggwanga lyonna buli kitundu nga bwe twakola nga tukola constitution ya 1995 national dialogue gavumenti yakkiriza opposition yakkiriza tugenda kujja butongole eri abakulembeze ab'ensikirano twogere nammwe naye wano tusaba nti buganda ebeere nsaale mu kukunga buganda yonna yenyigire mu national dialogue era tusaba nti abakungu ba ssaabasajja benyigiremu kubanga n'ebyatuluma edda n'ebyalema ebikwatagana n'ettaka ne federo n'ebirala byonna tugenda biteeka ku mmeeza twogere twogeraganye national dialogue kwogeraganya so si kusonga mu buli omu munnennwe naye okwogeraganya so tuli mu nsonga eyo olwaleero nsaba ayisaabasajja okkirize era osiime obwakabaka bwa buganda bugenda kwenyigira mu nsonga eno mu bujjuvu era n'ekisembayo nsembayo n'okusiima okusiima ennyo olwa naddala w'ekitiibwa Katikkiro gwetulondera akoze omulimu mulungi nnyo ffe gye tuli okuva lwe yayingirawo yajja gye tuli first of all netumusabira twamuyibirako ddala amafuta naye koze kinene okutukwataganya era okuva kati njagalako kakasa nti tugenda kuba nga tukolaganiramu naawe n'obwakabaka bwa Buganda ebyensabye ndabye nga samoni yange tejja kuggwayo mu ddakiika ze bampadde naye nagikoze wano mu katabo ebyenjogedde njigire emitwe gy'ebikulu ebigalimu naye nsaba okkirize nkuwe akatabo kano kubanga mwe muli gaagano mu bujjuvu mwe mbitadde nga mbisengese bulungi byonna mukama abampeera omukisa.
Kabaka nari yange mbaga na abantu be mwezi ku mwezi era abantu wana musabira nga bulijjo bana kumwe balizanga okuzibya obudde wana abanga wemmere enkalu nyingi munsi abantu baleme kufanjala erinnya lyo linabeeranga kiko eri abo abakwesiga Mukama kuma kabaka waffe era munywereze mu kukkiriza abaliwe mu abo abakwesiga boolabirira ngemunye eriiso lyo olyoke weebazibwe nga ggwe Mukama Katonda waffe ate Katonda wa Isirayiri akola ebyamagero wekka n'erinnya lyo n'ekitiibwa yeebazibwe ng'emirembe gyonna era ensi zonna zijjuzibwenga ekitiibwa kyo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe lyetusabidde abantu bonna ne bagamba amiina. Maman a fait un peu de temps. Je suis allé méditer. Je suis allé voir Mokisa. Mokisa, je suis allé voir Gosinga. Je suis allé voir Mokisa. Je suis allé voir Mokisa. Je suis allé voir Mokisa. Musunga lwere enjiri gyatubuulidde olwaleero emyaka gino gyonna ffe ng'abaana ba Buganda mu Uganda tubadde tusabira obwakabaka buno ddala era twebaza Katonda olunaku lwaleero. Yeremiya essuula esooka agamba bw'ati nga Isirayiri emaze okuyita mbizibu byonna kubanga Buganda eyise ebizibu bingi naye Katonda nabi tutasako atutasiza abalabe bangi n'ebizibu ffe bennyini bye tweteekako nabi tuwonya kati omukisa ogwa Katonda tegugwa wali mirimu gya Setaani. Yeremiya kyava agamba nti sooka osimbule okuulewo ate osimbe nzikiriza n'omutima gwange gwonna nti guno omulembe omutebi gugenda kutuusa Buganda ku ntikko era nina okukkiriza mu Katonda nti bajjajja baffe ensigo ze baasiga nga Muteesa eyasooka ensigo ze baasiga ne Muteesa owookubiri ne bakkiriza enjiri okubuulirwa ezo ze zirwanyindidde Buganda. Musumba lwere kyatayogedde kye kino nti enjiri bw'etuuka kuno n'amasomero Buganda yawaye ettaka yensonga lwaki mu bwakabaka bwonna ebintu byaffe birina kukomawo kubanga Katonda yafuuka omutuuze mu Buganda bwe yaweebwa ebifo eby'okusinzibwamu. So buli akwata ku Buganda akwata ku Katonda. Katonda akkiririza mu nsigo. Kyenva nsaba ssebo Ssaabasajja ne Buganda bwe tunajjanga bano okwebaza Katonda tuleme kujjanga lungereere tujje n'ebintu byaffe twebaze Katonda gw'onoosiimanga w'onoobitwalanga naye tufuuke abantu abeebaliza ddala Katonda Mukama asobole okutwongera ebirala. Omukisa tebagukuwa ng'owumbye engalo bagukuwa yanjudde engalo. Ngenda kubasaba twanjuluze ebibatu byaffe eri Katonda guno omukisa gutukwateko okutuuka ku ntikko Buganda tuddeyo mu mpisa zaffe bulungi bwansi obuyonjo okusoma byonna omulabe byeyayonoona Mukama abituddize. Ayi Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo oli Katonda awulira okusaba kw'abantu bo bwetugamba nti bwe tunaakomangawo gy'oli nawo onookomangawo gye tuli Mukama otuyisizza mu bizibu bingi ebizibu ebinene ebyalina okubeera nga twayiwa omusaayi gw'abajulizi n'otusonyiwa olw'okuba nti Kabaka Muteesa yakkiriza enjiri ebuulirwa Mukama obwakabaka waffe bwe bwavaawo mu nkaaga mu mukaaga
n'ebintu byaffe na nebyonoonebwa eby'obwakabaka buno wasiima n'obukomyawo ng'okozesa abantu ate abatalina baganda nga President Museveni obwakabaka bwaffe ne butuddizibwa kati Mukama nsaba mukisa okuva ku Ssaabasajja Kabaka maama n'abagereka abalangira n'abambejja Katikkiro abakozi bonna mu Buganda kimanyibwe nti gwe Katonda asitula okutuggya mu nfuufu gwe Katonda aleeta emirembe byonna bye tukola okuva leero biweebwa omukisa Mukama waba Buganda emyaka gyonna amagezi bajjajja baffe ne bayiiya ebyambalo okuva mu miti ne tutasobola kubeera bwereere ng'amawanga gali gatwetoolodde naye nakyo ne bakituggyako abasamize n'abalogo Mukama nsaba omukisa guddeyo gugwe ku lubugo lwaffe kubanga lwaterekanga ebyaffe lwatuwanga ekitiibwa ne tutayita bwereere ate ne lukuuma n'abagenzi baffe nga ne baba bamuziise mu lubugo ng'ayagala kujjulwa bamujjulawo ne bamutuusa mu kifo ekirala Mukama tusaba omukisa Buganda yeddiza ebintu byayo n'okutandika ebyambalo byaffe kubanga ekyo gwe wakituwa mu mawanga gonna agatwetoolodde okumiibwa amagezi agayiiya kubanga buli kintu kyonna omuzungu ky'ataakola baakiyitanga magezi g'Abaganda ente nga ŋŋanda ebikozesebwa nga biganda kubanga wali owadde abantu b'eggwanga lino omukisa kubanga baakutya Mukama nsaba tukomewo gy'oli n'okusinga be twali tukomyewo era nsaba Mukama Katonda okola eby'amaanyi mu bwakabaka buno kabaka waffe mukuume n'abagereka mukuume abalangira n'abambejja bakuume obalokole bakomewo bakutegeere mu Buganda mubeeremu enjawulo wakati wa ebyobuwangwa n'ebyobulogo n'obusamize kubanga Mukama toyagala abantu ne Isirayiri bwe yakuvangako wagiwangayo ne bagikuba Mukama kalicha yaffe tugyagala era nnungi era tugyenyumirizaamu naye omulembe guno omutebi gwawulewo enjawulo wakati w'ebyobulogo n'obusamize n'ebyawongo ne Setaani ne kalicha yaffe Mukama leeta omukisa ku byonna ebikolebwamu mu kifo kino abantu bategeere Katonda abaana baffe bangi tebalina kyakkola abaana baffe bangi bavudde mu mirimu egyafuula Buganda ettendo ekitiibwa kya Buganda kikomyewo mu kulima mu kuwangula obwavu mu mpisa mu bulamu mu kutegeera tukwebaza Mukama kubanga gwe Katonda agaba omukisa gwe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo yiwa omukisa olwaleero si ku Buganda yokka bantu kiraba nti Uganda bwewajuwa omukisa n'erinnya lya Uganda lyonna lyava mu Buganda Mukama tusaba omukisa olwaleero otukomyewo twerenye tukyuke tukugoberere kubanga oli Katonda tajuluka ate twagala n'okwebaza abo bonna batuyambye abo bonna abawaddeyo ebyabwe aberekereza abo bonna abakoledde obwakabaka bonna abo bonna abayimiriddewo okulaga nti tubeerawo Mukama nabo bawa omukisa bawa omukisa abo abakola ebisana n'ekiro abakuma Ssaabasajja bawa omukisa wa omukisa eggwanga lya Uganda lyonna okuva ku mukulembeze President Museveni okutuuka ku mulimi owa wansi emirimu gyonna n'enteekateeka Ssaabasajja gy'anaakola kubanga omwaka 2020 means perfect vision okwolesebwa kwonna okugenda okuva wano Mukama kuwa omukisa ekitali kikyo kirema okulaba omukisa naye ekikyo kiraba omukisa tuwa amaanyi okulima okusuubula tuwa amaanyi okutunda tuwa amaanyi okusitula Buganda tugize ku ntikko ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe amen Tonne, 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 t
Chifo chisuramu.